nanti Muganda wensonga ekutta akati nsonga za ttaka nagitegeddeko omanyi nze nabeerako ebungereza nga nkola buli omu akiyita bwe oli omulala ayinza nokiyita ekyeyo. You are free to call it that. Naye olw'okuba sinnawulira ku Tinatini kyayogera era n'amawulire tungubira simu azijjako nja kwogera in general terms. Omanyi olumbaga nti tosala gwa kalenzi nga tonnawulira gwa kawala. Ekisooka njagamba bwe nti abatulaba ng'oggyeko abantu abatono ennyo n'abantu abalala abaagala okulimba, naye obulamu wabweru wa Uganda bukalubo nnyo nnyo nnyo. Yes, sente gyeziri, naye sente zaayo omuntu olina ozikolerera. Ofuna omulimu nga gusanyusa £15 an hour, £10 an hour, £20 an hour, naye nga ozikolerera. Osobola okufuna a 2 hours job, naye ng'ebintu by'okola in those 2 hours in a normal setting byandibadde bya 5 hours. Kati bw'one mukuwa omulimu okyamuka okiraba. Nze nakolako cleaning job naye nga supervisor mbeera ku mugongo. Ati gabi ze naliko ku kyeyo 1995 to 2005 experience. Omulimu omusajja yambeera ku mugongo nga wenzira wadda speed area abali e London nali Moorgate. Moorgate is somewhere in central London. Waliwo ne train station near there we wali ekizimbe nga kya bank 12 paka saawa 2. Naye nga ogenda okufuluma bwoti ku saawa 2 nga bw'otuula ku train ng'otulo tukwatirawo obukoowu nga nzukuka ndowooza saawa nga 10 ez'okumakya winter obudde bunnyogoga n'osooka otambula paka wali bus stop. Singa bya Uganda nti buli w'oyimirira bus eyimirira oba taxi eyimirira ekutwala. Singa bus esooka ekuleka oba owedde. Lwaki ngenze mu ebyo byonna? Bannanga abantu abali e Uganda temulya ssente z'abannammwe. Fine, n'omuntu ali e Uganda si kirungi kulya ssente za muntu ali Uganda. Naye ate omuntu ali ku kyeyo kibi nnyo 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 okumuliira ssente. Amaanyi ekyokubiri I think oli bw'abanga yaweereza ssente genuinely bw'abanga yaziweereza ate nga bwe nawulidde nti ono muganda we tebalina maama tebalina taata bali babiri bokka. Njagala kukubira Tinatini omulanga aveeyo afeesinge muganda we amwetondere oba amubuulire ekituufu. Oba oli yaweereza zaggula ttaka na kuzimba mu nnyumba ng'ettaka lye yagula ng'ennyumba teyagizimba kyonna kye kiri
aveeyo abuulire muganda wa mazima kubanga Oluganda lusinga ssente. Nze gyendi Oluganda lunsingira ssente. Nze nganze anti nze soogera ku balala kuba simanyi kiri mu ndowooza zaabwe okitegedde naye nze ku lwange nze kyeŋŋamba aveeyo asisinkane mugamba. In English one would say Tina should come out and face her demons, but mu Luganda osobola nti aveeyo asisinkane muganda we oba ssente yazirya amwetondere kyonna kyekiri aveeyo amusisinkane naye nga bannaye tokemebwanga kulya ssente za muntu ali ku kyeyo. Ekintu ekyo kiba kibi. Ssente y'ebweru eyo abantu bakola ebintu, abantu babonaabona, abantu bakola emirimu gy'otayinza kulowoozaako okusobola okufuna pawundi 10 oba $1 10. Okubonaabona kwa maanyi ebizibu bingi. There is a lot of psychological torture, there is depression, there is racism, institutionalized racism. Eri wabweru awo togirabanga. Ate mu nsi zonna tewaliwo batasosola. Kawobere South Africa abakaladi basosola abaddugavu. Abazimbabwe nga muddugavu bw'akimanya nti gwe naawe oli muddugavu naye gwe oli w'e Uganda olw'okuba ye alaba nti ali closer to South Africa naye akusosola. Abawarabu babi nnyo, Abangereza babi. Yes, they put on a smile naye ate bo ensosola yaabwe mbi nnyo n'okulaga takulaga. Ero abantu abatamanyi omusanga agamba nina omuzungu mukwano gwange, omanyi oyo omuzungu mulungi nnyo because amusekera. Naye nga tasobola kulaba between the lines. So omuntu temulya ssente z'abantu, temulya ssente z'abantu. Akasembeyo twagalane ate na campaign yenjagala okutandika. Buli muntu atemuko ku bigere. Okuttamu ku bigere kyentegeeza bw'aba akunyiizizza oba ogenda omukuba oluyi, think twice, maybe you might change your mind. Oli bw'aba akusanyusizza bw'oba ogenda okumutemera, think twice, maybe oyinza okuba nga you are acting out of excitement. Oli baavuze bubi ng'ogenda omuvuma oba okumuwemula, think twice, maybe you might change your mind because osinza okuba nga wali obadde ogenda kikolera mu busungu. Ku bintu ebigenda mu maaso wabboda olw'okuba atomedde ku muntu oli naye n'amutomera ate olw'okuwa emmotoka atomedde owa booda, abamu ba booda balaga nti babakuba omuntu bamutte oba emmotoka bagyokye biki. Ne beebuuza omuntu obusungu abujjawa obusamba emmotoka. Olina akuba endabirwamu ekikonde. What for? Bwe kusala. Tukakanemuko. Let's be more compassionate. And I think to wrap up what I meant, let's love one another a bit more than we've been doing. Twagalane okusinga ku bwe kibadde luli. God bless.
oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo kankwanjulire ba King Montage Photo Studio ffe bakafuluma okukuba ebifaananyi n'okukola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabe ku Bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino: noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 25 oba noti 755 3 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5. King Montage Photo Studio ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.